Nyongera obajjukiza mwenna abatawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers kosa naawe abatawaanyizibwa omugejjo naawe omusajja nga mu butuufu teweesobola amaanyi matono ag'obutonde so osobola okuyita ku 0709965852 n'oba oli bweru w'eggwanga eddagala lino lijja kusobolera ddala okutuukako. Kale katolekere komedi yennyini Loda sitika mulika ntale nawe yambule empale Madam Commissioner stop music please wabula wafana na nyoko masana ebisigo batwala bya nyoko kirekirawe kitwalire nyoko obulungi wali bujewa bakuba nyoko wabula wafana na nyoko masana ebisigo batwala bya nyoko kirekirawe kitwalire nyoko wali bujewa bakuba nyoko wanyesirikyo kyusiwe na jamonikinga wenali nkusulama nongwabisanganga mu miwanyi mubakulira tebanjira omukojobo wesaba banjira n'ebimere byemba kugambye kamunaba gocha lwaki okwamisanga ku lusebenju bandi ku bifugi palenyeko omukyala wa kisanjo ate mugambye mboza kw'obukodo bwali wasaidye obanga wakulira ku bukojabuza mama wabula bafaanana nyoko maaso n'ebisigo batwala bya nyoko kirabo kitwa one drop wabanga wafaanana nyoko nebyadala wafaanana nyoko ng'oli mulungi nga nyoko nga wafaanana nyoko omukazi nga wafaanana nyoko wenna ng'oli kirungi nga nyoko obunya bw'omu matama nyoko akayinda akawanvu nga nyoko kafeeza akalungi nga nyoko akenya akawanvu nga nyoko obunya obweru nga nyoko ate ng'owoma nga nyoko mpa contestinge ku nyoko omukwana bwekusaba kishiga bunyimanga wafaanana nyoko maaso n'ebisiga batwala bya nyoko kino ekirabo kitwalire nyoko obulungi wandi puuro mwekubire engalo ez'amaanyi mwenna abaze Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ladies and gentlemen, it's today. It is today. This is the day that we've been waiting for. Ladies and gentlemen, for everybody here, what does God say in the Bible? What does God say in the Bible? Matthew 16, chapter 14. What it says, a day will come, Maulana and Rain will come on stage. They'll put the emphasis. Hallelujah. Praise the Lord. They'll put the emphasis. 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 Hallelujah. Praise the Lord. To all the ladies, who are here, and you are virgin, and you are virgin, now you are virgin. Maulana. All the ladies, I'm emphasizing this point. I'm emphasizing this point. All the ladies who are virgin,
nga bali virgin embeerera abali virgin nga mulina mbizi. Hallelujah. Praise the Lord. Njagala okuwa amawulire ndi tuli wano naye Bujingo kyakola endiga ze. Lero si Easter Monday. Bujingo ali ku ndiga kyazikola saba mulokole. Saba. Tabulango ddeno mulokole. Imirira mu kifo kimulokole. Sabango de maaso. Sabango de mabega. Njagala kiwato kyokka. Maaso ne mabega. Maaso mabega. Yongera speed. N'abamaanyi b'essajja. Bujingo kyalikola endiga ze. Saba mulokole. Saba. Tambulango ddeno mulokole. Saba. Mulokole kuba pressure up ekyamagero kyo kiri mu ttaka. Kisimeyo mu ttaka ekyamagero kyo. Sima ekyamagero mu ttaka. Kiri mu pressure up. Kuba pressure up mulokole. Kuba pressure up mulokole. Yongera mu maaso zikube 1, 2, 3 pozinga mulokole. Njagala bategeeza musabe Mukama waba akwagadde genda mu maaso ne pressure up. Saba mulokole. Gamba nti ayi Mukama. Nkulaga amaanyi genkozesa mu kusaba. Yongera mu maaso kuba pressure up. Pozinga waggulu. Njagala bategeeza bino bye tuliko wano bya ddala. Susan Makulu nkwagala. Njagala kutegeeza nkwagala. Ndowooza olabe kye ngenda okukola ekiro. Nkwagala Makulu nkwagalira ddala. Mulokole kuba pressure up. Nyoko pressure up. Hallelujah. Bujingo ali ku ndiga. Hallelujah. Mulokole saba. Ani mulokole. Igwe. Nze ndi musiraamu. Kiki. Wali mulokole. Kale ndi mulokole nsabira wa. Waloka akwaka mweso oli mulokole. Nsabira wa yiga. Wa Bujingo saba mulokole saba. Ani asaba. Igwe. Obadde nkubiza pressure up ngoloze. Mukama watono musasule kisenyo saba. Mulokole bayo jangwalo. Mulokole tunulira stani. Tunulira stani. Mulokole tunulira stani. Musongeko mulokole. Mubogolere. Mukange. Mukongole. Musirikira amanyo. Muchukire. Mufuire. Musamirira. Embwa yabo. Ate Bujingo mugezi. Bujingo n'oba yagala kwana mu kyakiyo jja n'omunnyonnyola. Obwenzi buli mu soroti kanisa simanye eyo kanisa. Mulokole saba. Era omusangano nga pastor. Wangi. Nina akawala. Nakego mbadde nsaba obeeko ntidde okukasaba Okatudde kumpi. nkatudde kumpi. Gayo otuule. Noddayo Sabira nala saba. Tunuulira neighbor. Mulokole tunuulira neighbor. Mwambagwe tunuulira neighbor oyo. Mugambe gyebale. Mugambe mpa ku namba y'essimu. Mulokole gabe ennamba. N'ogiwandiika Mulokole gabe ennamba. Wolololo gabe ennamba. 0702. Kikubeko kakase ntakuwadde ya nnyoko. Hallelujah. Abakyala n'abaami mwenna abazze wano njagala okubawa amawulire nti muli kwaka mwesi munyumirwa lwa nsonga ani ategese ekivulu kino gundi luba abakugamba nti ekivulu kino eno kya bwereere naye buli ayingirawo ali ku mulyango basooka mukebera kawuka ka mukenenya ne luba yennyini teyandize okumanya luba nti yasiriimu naye yali kubye essimu Emma teyandize yali kubidde Emma wangiruba kyekiriwo tewali kakamwesi kikutte abantu bangi kikutte abakebera sirimu bakyaliwo bagambe bagende enzije nedda jangu ssebo jangu ssebo ate olaba abantu bano njagala okuwa abantu bano amagezi banaye tukola abamu muli ku masimu muve ku masimu amasimu mabi nnyo basobola okwanjula omunnabyabufuzi ow'ekitiibwa ow'ebbeeyi naye olw'okuba mesagi bamuweereza ku ssimu n'abula nnyo baleeta omusajja ow'ekitiibwa ayogereko eri abantu mwanjule nga munnabyabufuzi mugundiivu basebo ne bannyabo obubi bw'essimu essaawa eno yennyini kanyanjule omwogezi w'NRM okuva sayidi zeno omwami Atini Pulo obugalo bwa Atini basebe n'abanyagala bategeeza mwebale kunnonda amanya nze Atini njagala bategeeza nkoze ebyamaanyi bingi
mwampa akalulu nkoze ebyamaanyi nakola oluguudo olwo lwa kolasi ati nabawa ekyuma wali Kanso, ati. ekyuma ekisogola bisiki kanso ekyuma ekyo kanso Linda Deni ali lubuto ani Linda sindise message ali lubuto ngogenda kikobe oti akali lubuto abantu bekyeba Linda mbebaza okunnonda kubanga Linda Deni kali lubuto kagambe kali lubuto abantu bakyebantu badde nkyabategeeza era nga nyongera bategeeza nti Linda ali lubuto kanso naye olubuto olwo si lwange gwe n'ekyuma kye naba kiri lubuto nammwe njabafunisa embuto kanso esimu obuzaabuza kadera abantu bano bonna bali mu kunyumirwa lwa nsonga etya muno bwe ntunula mu vip batudde bateredde Siraba mumu. bateredde teryangi teryatawaanya siraba muntu kuva Langi esebo Aluwa esebo Koboko nebamu Bakiga ayina microphone Banyankole ongeze ku microphone Banyankole esebo naye omulugwalo ogwo kimwetaagisa okubanga mwenna munyumirwa nayingira wali n'abyonoona mbuuza atya bateekutte jjukira balina obuzibu obe entalo z'abayitamu nnyo tebakyaswala music yalwawo bayingira tebakyaseka biya tebakwata esebo tebaseka sabula DJ Muri mu kunyumirwa. ekidongo kyakutte dda muri mu kunyumirwa tuli mu kunyumira bateekutte kwaka mwezi sabula olwo ekidongo kikutte omuziki buli sonda gwe obwana businamawo kino kiri kulikoti kitya ne woba wafa obuzimu music yakusisimula mpola iriya wangi mulina ebyokunya tulina ebyokulya njagala okunya order with the cash nina kasente olina sente nina kasente oyagala ki njagala byakunya tulina embuzi mulina embuzi embuzi gyeri wotiza embuzi goti goti munyina nyama ya goti yes leeta mpulira njagala okulya busolo leeta embuzi yiyo eno mbuzi tulina n'enkoko wotiza enkoko Chicken. Chicken. njagala kulya bipapala leeta chicken tulina n'ente what is ente what is ente ente what is ente kawo kawo leeta kasita siba busolo leeta tulina gonya twagifumbye what is gonya krokodayiro leeta ndye bya mu mazzi tulina n'embisi tulina embisi embisi musisiibo embisi ndi musiraamu naye leeta embisi gwe omusiraamu embisi ogenda gikosa ki ate kagenda okulya ngenda kuwunyako buwunya alo tulina n'enjovu mulina enzovu what is enzovu elephant kasita simba busolo leeta tulina ebyokulya ebiwooma ate sirala tulina ne Museveni mulina Museveni mwasifumbi ne mutabani we tumusaako nga salads nesaana restaurant nga mulunze mwafumbye Museveni mwazifumba buli kimu emusiteeka mu ntamu
Nesana. Musako y'omutungu. Eso toleta tesiwoma gasia. Leta bilu. Wembiru yo. Leta bilu. Bilu. Ililanda kamba. Sikia bubado. Hey. Sasi banda. Sikia mgondo. Yeyo biru yo. What is this one? Ye biru jori de. Sikia. This one is the bill oba national budget ya Ye biru Uganda. jori de sebo jabisa suragasia. Anyali embizi. Gwe wangambye Islam nenjireti. Embizi. Basi tayibula. Sisobola kulya mbizi. Wajiride wangambye njirete sendabo magumba. Oba walese magumba. Alese mbizi mbako. Anyali ya Museveni. Eso sisobola kusilia. Na yeye musilina. Museveni musilina. Mwasi fumbi. Silete tusilie tusiwonye hapa. Musilia. Abasimikala abali wano musense nonya kawogo. Tusilia. Tubadde tushaka vako nawe netonda ofisi. Nze nawe tusilia. Basaba nanya nze Maulana badeza nyango wa restaurant. Badde byaddala. Biadala. Omuzanyo guno Tusilia, zensilia. Nenkuwako. Abana ndavako manyira. Tusigabana wakati. Otwala omutwe. Bambeka abali wano benna yeni yabyogera sinze. Maulana tusilia. Nesana. Bananga tuvano Uri Maulana. Nguba mwakafanani. Kati nze nera bakitalia kati. Tola tupo nera bakitalia nga tuli wali ba edi mutwe basula. Ate bali aba yaye bachinya bayina rababandi zidenene fatuko nende. Basi bakujama engoye. Ne bagikusibawo ne baleta. Nga rababandi mpamvu. Daba yoli na sozi. Otasema nini? Adabaya akuna dai. Toje nkubye naye ngiwulira mu nsigo. Maulana tunulira abantu bano. Esebo. Kuba mwaka fanani. Ng'omuganda yategese. N'agamba nti eno mbaga. Ng'eno mbaga. Okitegeera? Ng'eno mbaga. Obuzibu bwe twafunye Uganda buli lumu. Tulina amawanga gano wammanga. Tulina Abaganda Katonda yabawa. Bakwekereza. Babikiriza. Omugenyi omukulu bayinza omuleta ku mbaga ne bamutuusa wano nga talina bw'ayitamu abantu genda kwetawuluza. Okitegede? Naye baleta bemusaba lungi. Emusiba bamuganda omugenyi omukulu baleta bemusima Maulana ne Rain nga bakola bulungi ku mbaga. Mbaga yitwakola ndwagikola bulungi nnyo. Naye nga Baganda babikirira. Omuganda abikire omugenyi omukulu ne bwayonona tuweka tebaawo. Tuli ku mbaga. Gwe mugenyi omukulu se mugenyi omukulu. Nze mugenyi omukulu. Ng'otunulanga ekyangu obeera omugenyi omukulu. Ate bane Maulana otwaza walya Chosen Becky nze ako sikalya. Janguleta jawe nkondo. Walya akantu enyindo eri omuntu ali eri. Nawo oswaza. Obwana bulinda ddeni bubuli wali naye n'onoonya. N'ogende ki? Okola ki? Mau. Tewalya wayisa kungulu kwata. What? Ane kwe tunayogera nga abali ebukoddomi. Tekweka n'okulana Chosen Becky. Ani ampadde kana akatebe kalina okugulu okumu. Siri oyo. Akatebe kalema. Ati mbakugwa n'emmamba ensigo wa. Akatebe kalema. Amma yono yagira. Yono. Oyina amazima. Yono. Chosen Becky n'agenda ku Betina Namukasa. Leeta akatebe. Akatebe kalema. Leeta. Ne mama Namukasa otuyingira ffe gy'otundira emboga zo tubaayo. Abimanyi. Bwe mwowino nga tetukulumba ye. Yakulaba muloja. Ate omukazi akola ku loogi z'erusaze yakulaba. Tuli ku mukolo. Wamuwa akasumuluzo. Bakuwa akasumuluzo ng'otwala Chosen Becky mulu. Namulya maama. Nzikiriza namulya. Mukazi mukambwe. Oyo omukazi akola ku loogi za ku pavilion yalaba gwe sinze.
abeeru tetwenda abaddugavu mwe mwenda nzikiriza maama yenze yalya amazima asobola n'okugyamu empalo oyo amazima galwawo okuvaayo naye gavudde maama mmanji omutwalo naye simanyi nja kuwa sente wamanyi tuli ku mukolo gwa mbaga MC nzikiriza wandiira ne Maulana banaye tuli alya leka basaba ne bati noonya bwe ntandika Chosen guno mukolo guno kiise eno ennyinde eno wano bagano bawagiva wansooti sikitegeera obwana buli Kampala yisaamu buyisa gulu ku mukolo gwa mbaga gwe mugenyi omukulu waawo ayambala damage basaba ne banyatwagala bategeeza mwebale kujja ku mukolo omukolo guno eno nga tulina abantu ab'ebicuba bangi nnyo abazze twagala bategeeza omugenyi omukulu waali baseba ne banyabo ekikolebwa si kirungi njagala bategeeza katuleete ne sente omugenyi omukulu tumuwe naye akiveemu azireete lumu wali switi ompita hani ompita buvaayo wali abeki vaayo webale switima timu kwetega mama mbadde nsaba nzikuddize nkwongeremu n'amagoba ago mpunyiriza olubuto olutaliiko buyambi kale nazipamamu genda mu tawuni n'obulwa tooyi nga omugenyi omukulu olubuto olumuluma MC Muganda basaba banya omukolo agenda kujja essaawa eno ennyini baganda bange omukolo gukyatambula mubeere bakakkamu kyonna kyowulira tugenda kulya emmere naye njagala bategeeza twataddewo abuyu obuli sayidi zeeno ne sayidi zeeno mubeere bakakkamu oyo omuganda ne bwokola otatakuwaayo naye omusoga balina empisa zikumusaamu ez'abaganda emirundi omusoga nabo balina empisa takuwaayo afuna gwawaayiriza layira aye bamaama bataata bababa mwebale kwida omukolo gutambula bukalamu aye twagala endo aye DJ akembaako koli okumikisinga kikalungi DJ omikisinga akantu akali okuwunya akembako omikisinga kawunya kikalungi omusoga afuna awayirizaani DJ bw'aba munyankole oba mukiga bakyewaniramu omwogezi mukiga MC Munyankole abanyabusozi mulio abanyambarra mulio abanyantungamo mwebale kwijaha nashemererwa mnonga nashemererwa ayibambe mwanawe Amosi mwanawe wanyamba Amosi webale mwanawe Amosi nanyambuzaji niga wanyamba chapisa wanyamba Maulana ndweni kusema basebole banyabo mwebale nyo badatu bakubugalo obwamanyi babayitsa Maulana nani